S Film Production Z bakutusako. Ladies and gentlemen, kakomyo nataka tunduka fako kusatu mudobozi iria King VJ ngambe dobozi iria bantu ngambe dobozi iri kunyonyogera matugo no uliranga bana iri kusoku veri waguru mpake no ansi dala kananta gwa buwomi kakomyewo iranga bagamba kisitu stanule ya director wako akatunduka na kokusatu akasinema afinganze manyikidwa ngate zicha biri. Tuwase mbaruli tuwale kakabubu kanukagina maso nuku wagala manyo. Kawagala. Songa atetu ategede sentewe. Chiyama ni kawigiri. Baba yale medeko. Mugamba mtia mwina. Niruka na kukusatu. Jagala nkawelezi umwana angolie yuri kuchie yuchapa. Wante. Nengu uzae miezi ngewe vidi isatu ukumewu. Ngiragu wetu ugerida. Ha. Wapaki nzi nada. Kubonga komu style ni mkubu za konti ugamboti ya. Jizito Franka, Jijo, tuweleza anga chiemani kawijiri. Songa tena rukwago Esther, agena tuweleza anga mulamwe. Nanda ula goreti? Hei, aja tuweleza anga mchala mtu. Kuchimu. Wachini da. Mwanje Steve ni kabanana. Atuweleza anga male, ila kabanana. Songa tewa ni kajeradi. Aja tuweleza anga mko. Anga nino gamba baba nino kubolera ku mukuru wange baba arebe achi oli mutonyo abana emba ni ndamba nino mugamba munange bintu eyimusula kwisalira unga ate nino muntu wange wano umanyi kutegeza bakachiko kunsi kuno se waliwe bintu ebimu ngo muntu ayinzo chigano labango uitawo ninga ate weta gotobe ko muntu gotegeza ko omuntu gowe siga ndi kutegeza bakachiko checho kanze mbagambe nonze vaiso mupianga tuvao ne secretary tulina kali akachiko kupira abanga akaliko yika era kya soko dinye nyumba iyo makaga go nyumba iyo makaga gonze na kuwadebelela dala wano nga sikutegeda linda ko sikutegeda o sentebe ikati uli uchenjuga linda ko limwa na mutombo toma nche ndiko nyogera kuchia kubera awo bere wo bere vaisi wange mu makane mu kisenge na byonna ngukitegera chenjogera kotonda ba ndi mu benyo kadi enyo chemanyi linda ko sina chimanyinze kubyogamba ati kugamba nti nkwagala bato chimanyi kali mwega nti nkuyagala na cheda bato chigeda linda ko sentebe weda choli nkwagala tensoro kuwa mutombo wa vaisi I don't have something. Ulido msaji wa mkuru. Manangi. Ya te mkuru. Hali na yori kate kuchigira. Nzimu. Unje. Nidako. O tekeda bulunji kwe msaji ya kwe. Ude manyobo lina mkunja gali za kachiko mbali la kumbe. Mama yore se mkazi wako wasi. Kwe ulinako wakambe limo. Chinawa. Neda kati kwe tulabe ilimu gamu la muoya liya kufata afata. Hili chiku. Kati atenzo. Mkwa. Mkwa atakono. Ah. Kati chichi. Muchachara chachara nsiyo ne ulire aja mkulu mbuche ambu ebo sentebe sentebe ngoroza bote wale onzi jeninga manyo nyamba nzi jen sive nsure ngenu sive ringa manyo yamba bali neda mnyamba mati nzi nkwaga kukonja kakakira mumu kumate chitulekana ate gwe nawe kampaki ngene evi yangi ngende kumbani chagala vya kumbani na msaja mkulu vutaba na magezi haa yononye vono nyinze nae wampa pie katoa ya manya waliwo kupapire nsonga mbe weyo nonera na inga nuhabu olu zamani tamfukide hati ngati soka ruvayo mbalafu ruvayo mujama munafe mare mujama mbalafu sinsonga mbalafu so mchala kabana na ngasoka jia ngasi nkana kumujawe chimu unaba mujawe kwa katano yemchala sentebe omukulu omutufu we mpeta mazeo ulira omuntu ataina mukazi nja ino mukazi singa abo bakabana na ino mukazi ibali ah tubyani ni ukubera unanzi bide ebintu obumwanyi buki ntamu ebintu byange bili awo buli wiki ngule ntamu oyogola babwajigwa konga ekyali mpya atunda ntunde anzibye anzibye amazeo musajja nze simaina kumanya ndakolo kale we akikolo ti ekyo mugajja mukazi munange eno mugina kikolira ji handi simanyi nga kusabo nyambe naye nze kindese njogerere ko nemuna kubanga ye kale bulijomba denga njogera naye naye nga bomanyi kani nga mugamba njagala njogere ko ne chairmani bawo mulamu wango oyo abajja kundowoleze nga sagala abantu baloze mu baba wange simwagala bwagazi obaki naye ki mani me kundowoleza bintu bibi yetaga mu mukono gwe kyo ne chama zimu musajja kabana na yetaga okukwatamu ala
ojawulira atenti aleri bamukubi bamukubi ande jojo chikuru wanibadde ero okolerawo ngawe kisoboka ate kirunyi banga jja kuoli awo nti ate uyo bamukubide eri bamwocheze ebipiira simeye bamusibyeko ebidomola simeye bamusibyeko amayinja ku mipiira ebintu ng'ebyo owagale kyetagisa esongobere ng'okolerawo ayena kuzina abakwata kubabite basaaga tuli mu nsi erimu okutoba buli omu kuyiriba okufuna ekyokulya kyowale n'ababbi nabo tebatudde kale oli wakwatira ku mubbi agamba mutuufu neddono tufaafaagana naye bangi babasse mu nzira etategeerekeka era gundi gwe ng'oli eyo owulira ng'omuze ogulina ogwengala empanvu weefugeko nga bukyali ebyeddala malaja abayaaya basobola okukwata mu mawe ne bagikusiba ku mipiira kala wate jinja lya kilo 15 ne bagisiba ku mipiira adungumye laba mungi katona agamule sijja kubeera awo ate nindekabana nakuwulira nti atuuse ku ekyo mulira mu nyumba lwansonga wabbira emmere gye mulya ande kaakati lima mwesirikire ngenda mugamba gwe ngenda kwogera ne bba wange ssentebe lulabe kyanaakolera mutowe kubeera oli mutowe ndya nti kale nsonga wale weyazikwasagana sebu n'asalawo yeekubira enduulu kubanga lwagezako buulira ku ssentebe ebintu ne bitambula bulungi aligolo yasalawo ekintu akibambe bw'atyo akati munaye akaalo keeko akaalo keeko kati ssentebe aba ayitaayitanga ate tagwa ku kano kavaayo ewe naye nga bumanyi munaye omuntu ow'empisa ekyalo kirabika tekikuyisiza bubi n'akamu kusinzira ku mbeera wenjiraba naye kakati onyiridde naye gwe ssebo okyali kubiri ebintu ebyekisusiru bye waliko luli sabigana ate nze kankubulire kummanyira kyakyala tukyakyala anange zimbadde nkuwa ekitiibwe naye oba uliikanaliikana bwuti ate nze ebyokuwasanga mbivaako nomutunuulira ssentebe kyeyakola ng'agwa mu ggwale ng'asikayo ekiwaya gwegwegwegwegwe kati ate ne kano tekaagaana kiwaya kokkiriza ekiwaya kyange ekyo tojja kulaba kiwaya okikkiriza okiridde tunaalaba nga ssentebe amanya wakubyewo gye prosi nakazibu ogamba otya omuzira nnyonyi mwena mwena abali eyo buli omu gyosinzira okekkaanya naye nga nabageeka nakukusatu nkaweereza oyo yenange awonootera okumalaku kontulakiti yo era yetwogera nga gweowunya futa lya nnyonyi mpa ku komenti nyabulangu bane gwe mukomangawo munoonyangakokko ne mumpaako ku byasava bye muba muze nabyo nembeera waneegumba okumeketakka kubusi mbeera waneegumba okulyalyako ku bintu ebyebageza ne bibanyiriza we mutyo naye ngejjegejjekokko bannange kingibijje wammwe tuba tuli awo akabanana nga kasomye kabbi ewako omukyala awulira akeetamiddwa akabanana yebale ekyogikomerera ogiriko olamu bulungi bwo baye bano bafundi bafunda tuli eno tugezaako okuddaabiza nyuma ya musajja yajingira mangu tukola abakomerera abateekamu ezigi bateekamu ogaba buli kimu omusajja yakiggwe mu bwangu alayika mulirwa n'abakabanana ayitaayita manyi ku nsi kuno abantu abatalina nnyo be bakola be bakyasinza okulabiriza ebyabagagga abalina byebakola ebakyasinza okulabiriza ebyabalina byebakola niwe oba si mugagga kati gwolaba oyo akulabiriza ennyakuwa ku magezi akola ki akola ki ebiseera ebisinga bemumanya talina byakola babbula bikola nga boogera naye kyenyinza okugaa ne baba kwogerera biki gwe sigala ng'otoba kubanga ffenna onsi kuno ensi gye tutambuliramu kasewo kabanana nga ayitaayita amabaati amalungi genjagalira ddala ngaja bwe ennyumba bagikubyeko amabaati gayagalira ddala nnange nno gizimba naye nazimba ennyumba yange bwetyo nja kubawo kimwamba kyange abantu bano bona batye onoonawe tulina okudda ewapya kubanga kati awe ewapya yetugenda okudda awo nkolerera oyo ekyo kyenkole okulaba nga nange ntuukako okyusa sebo nina okyusa ku bulamu munaaye beera weoweeri banyumya mulamu we naye nga jjukira twawulirako ekigambi okuba nti kyatuukawo ekiro kiri ndeese engamba okuba lwewagize kuwooliwo nanomula buki bwoleese buno bunumya lindake n'omukyalo wapoloza lusazi tukwata eno bwosanga mufe naye ng'oteeka mutama osanga omukajo ng'okubayo eno ffe tulya alusa ziruma ababyekampala batalina mmere atonye naye katonye omuyaya akamba naye kakati olaba
Chukumga kusana mudembi ya tenu vangu watuli mtu wa mlemi. Nagala bintuntu bituleta mugundi. Wamala kongala vita kuatagana na katubo yugi. Hali watu yugide vita kuatagana. Atilo achi tuwa litufuna mwembe ila vila. Nima leo chitegede konti. Kakati. Kwa mwuronji niti niwa ukulu utene uwe gumi ute vigani. Ujimani tino mkama katunda kumsiku na wabange chintu ya chikuwa gali zanga chichori chima nchimele chicho. Yedala. Katulabai. Kungo kungo. Kambirope ni. Katiti leron saze onche atuli. Sabu. Ah. Nikungo kambirope ni. Mkwa gara. Inani subi nana. Ilanja gara. Ganda u. Nisila zeku. Obamu mwanda u mugoba. Ngama ati mugobe ni. Impuli na nze kweku njagari wakawano. Mugoba. Niba nae. Kwa sini sebi nyonge chuchu? Mula. Obeda nebuleta tuchu, sima nyitu chuchu ingi gamu tunge chuchu zo kungamba. Siku mungu? Nidalika nate, siku sini kante obachi. Njai miniti. Niba nae. Ndavye. Hina we just you to mwana. Nabona. Kaya na umtu nuri. Onjagala. Kana wenji tuge okula chikina wira wichi tika banana. Gala nyo. Buwango uli onjagala nyonyo tuge nakule chintu eti. Omaga. Jagala uite mchala wo. Mwagana wangu mtu zao. Kana tina imbanko uli chintu. Lachi. Nenda uchibate chidja gula cho chikula ngana umaite chidja. Aha. Aha. Uno tali Kenya ali atuse. Ono laba. Ucho yokida na. Ono gola babau. Ana onjagala mnyenye. Wojide ngali mkunga mbanga wanjagala nyo. Era kwa yagala kula banga toli wamu zinyingira maka anji Misawa yuna Gavanana Chichi Wanji Yogero wada tabinga Yogero wada yogera sebo ngoo siri Sam Mchala uya soka Mbitu Ni mariba nange kabanana Siri wanji Nalimba Nalimba alimba Tobi ngambi Linda kwa Tobi ngambi ya biyogera biyogede Tobi ngambi To yogero wada biyogera Ni mwe Linda kumbuli da kwe sebo banange Chwa yagala kungo ba sebo teke umuto wange Anange cha Se Yogera sebo kwe mari We're not nulange mbwa je bakubiye mu rugundi. Tutegeza tusobola. Tutegeza bitufu obeda byebogera banange. Ufe? Ate kanzi se. Kanzi kimini na wono tochi tunulire chisaje chigwagwe chitumba bwe chitole tole chitali na wade magezi. Gavanana. Leo byono onese. Alikose. Nika kadange nakola ntya. Kuma sima kuba uchile kambane ila sanga dungu ajisunya no mwana oyo. Sachoyo nze sima ina kumanya. Nzi. Nayeze pulira ntavye. Mane buno buswavu bwanabaki kati muto obadda ye wawe abagenda kugera ko biki kabanana yuyuyuyuyuyuy umanya basaja kunsiku nutukole ensobi niwe lwensobi julanga nawe munyini ya kisusiru gwajirite de mungere yo kisusiru ee kati njogedde byaki ee kazi wange tanzi sererunze ngenda kodawa Tukana wakazi yukila kazi mbi aloveri miro buntu wawe na vera unateteka nyemba na afuna na alima bukundi usuju na tuna tundaguna na vera o kala wazaja wava kuchibi mingada kukarudu nga dewa wakanga eva kanga indi chimi sana kala soo vera unamana sizo ni ngatari na amu sopura umchari wakaka ya vera mkune kubuntu ntukabana na angaba kalina kusala magezi imbele yu umcharo kalina kununya kasenti kazi wano uomu kazi nsija musabula nasina kasenti yangi sibirundi ndaja kunzikiza ayo waka yemiri nekakati chine chiwalo kugamba muganda wacho chisidu kango lifalabo chichinda magezi chawato mwasingo kutege ya nju bavu kugamba kukutu mtuno mwayo hehehehe banangi tabitegede netaka mungu liriza banange subscribing ulikinga chitegezo kuna kuchigambe chiri chigare chitunude waguru wakati ngamango liku YouTube channel ya foraba Sango sina wengu. Alenga YouTube ili emwe iti wajmanje Steven Kavana ni chinayu gana koche kanyiza. Chinejana. Nagama kwa gala zile nzungu itakuru 0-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 
wali. Vosa wala kuno nyayo tibu chane itibuwa King Video Official. Na fetu bana zezo obu sansu, zezo obu mtane, zezo obu kore ya tuwala tugende. Chambulina. Wanale wana kuwa plani ni kati. Bibabi kuono nikede, umanize na wagambi. Kunsi kuno. Ewe tu minji, ewe chankala nizo ulambu wabantu. Na ye chichakule mbede mubiuna. Adungu. Adungu ya mwami ono buta kuta. Umchala muline waka. Karinga asala honga heya. Aba uruganda. Basu kani baji bali. Nyomani.
Omusajja oyo yankoze ebintu. Omusajja oyo kabana nankoze ebintu byesobola nakunyonyola. Bingi. Nsirika. Nga nsirika nga mbima amazzi. Niyo unaku lwaleero simanyi guno bwegenda. Anaye. Bakikola ne ku kyalo baddo. Naye kakati muntu kikaaki oyo. Kakirako. Naye. Omanyi kyetugeba okola muto wange. Yesaawa. Yesaawa. Nange mbeko kyenkola. Olaba nzibe ebintu byange. Aleme kubeera wampite fala. Anziba buli kamwe wakawa nino. Akasente buli wenkateeka ne wengamba kankateeke ku nkondo y'ekitanda n'ensitula enkondo y'ekitanda nenkateeka awo n'empumuzako ekitanda amanya. Omuyala alinga ali mwaka gundi kamuzuula azuula buli kimu ekyange. Genda kukkiriza nti nze nkimukoze. Naye kisinza ku bintu bye ngenda okukola kabana nagenda kuneeki kuneewuunya. Okukola kyekino. Kye ngenda okukola wulira. Njagala tufune emiguwa. Nyasooka tufune kamba. Muzungu gyayita emiguwa. Gino egy'obuveera emigumu. Emigumu. Ninegisiba ente n'enjovu. Waakomerawo wano. Sigimanyi. Sigirabangako emiguwa gy'ogamba egisiba enjovu. Ya mukyalo. Kabali ogenda giraba leero. Kulira naye sigimanyi. Nako ya mukyalo naye nga w'omanye wakati wali wadde ekisibo. Gwe tofaayo. Ogenda giraba. N'emiguwa. Ogenda giraba. Mala akomye. Njagala akomewe waka wano. N'okuddanga bulijjo. Agenda kudda nze nkimanyi agenda enjala egenda muluma ajja kudda. Naye waakomawo bw'ati. Wulira. Mukatereke. Nasooka twefuula abatalaba. Ndyoke nkusibire male. Ayingire mu nnyumba w'omulabira ng'ayingire gwe galawo oluggi omundekere. Aba tunaamusobola. Tunaamusobola omusiba ng'omuyalaika n'ekipawa. Ali waka kabanana nako nga katusinza amanyi fa babiri. N'olwa mu bantu bo. Tugenda musiba emiguwa mpaka ata ajja ayogere ebintu byange byonna bye yaakabba ewaka wano. Kabanana gyali apulaninga naye ne waka gyewunye. Abadde gyali kutali nga wakati ateekeddwa okuyiiya afuneewo ku kasente ade waka wano ng'ayitibwa musajja. Maye omusajja waakomayo waka leero nga talinaamu n'enkya nga talinaamu n'oluddako talinaamu. Mutandika omulaba ng'eri ebya bulijjo. Ayinza n'omukudda ne wakomyewo dda. Nsaku. Yali ng'amukulisaayo. Obulawe mbagambira baleeyi tukole nnyo. Kubanga eno sente ebiseera ebisinga yatuyituyisa abantu. Ali awo omukyala aliyo naye yeewera nkolokooto. Ajja kudda. Ekintu ekyo. Wulira. Oli nange. Oba odda ewammwe mukyala. Kanyagala osalewo ebizibu ebiri ewange wano obiraba. Ndiyo ndi naawe. Kati ate lwaki mba nzirayo naawe mbaaba. Kati kitegeeza oli ku side yange. Kiwedde. Onoolya kusinosala eddiro ndya ku side y'akabana nanga mmanya onvuddemu. Akali twavaayoko. Kabana kye yakola ssebo ng'alumba oluguudo. Manyi kuulansa abaako opportunities kusala oluguudo bintu byakwebereramu. Teruliko wadde akagaali naye. Ala kusinziira. Waayi. Kabana nna asooka ayiiya. Naye. Iza ntya. Talinaamu wadde so ali seke nga bw'okiwulira. Ng'ajja. Yebali nnyabo. Ng'ajja ku botiki y'omukazi. Mujyebala abeenu. Ayaye olangeera omuntu alinaamu muli mutya? Ayiye mulabika. Mwayiye obupyambalaba buno balinga sibulaba. Nzija wano bulijjo nsangawo obukadde mu mwayiye. Wameka. Osiima kw'oyogera ne tufa. Kali ke njagala kali. Ano. Ezadu kitundu. Ezadu kitundu? Una ade si kunyagulula kwenyini kuno. Uno si robbale. Ezadu kitundu? Ezadu kitundu kw'emisana tuku. Mwatufuna abo. Mulinde nammwe ate wakiri ekirezo zoogera ekiro ng'abantu baakozeemu. Kati aha. Naye oba olonde mwakalala. Londa mwakalala oba nga sente zo towera londa mwakalala. Naye muno ali aliyo. Andabe. Buno simanyi bwebuliko kati. Buno bwebuliko nga bwe musembeza mu maaso eno saala byakumbuzaabuza. Kati kameko kammeka. Kati aha kano. Akenda kitundu. Kenda kitundu. Baliba naye mukazi gwe nga. Sedde mukwano. Enda kitundu zeezo. Ali mukugula buteteeyi bw'abakazi. Naye kakati ekyamazima kyenzudde oseera. Naye nina pulaani. Sisobola bawaako kasente. Ninkatwala ne nzija ne mbasasulanga oluvannyuma. Ekyo kikafuuwe. Ntayi. Leka naawe ya. Mukwano ezo ziba ntono nnyo. Muze balinako 5,000. Lindako.
Mwani mdubai boss. Sasulako. Linda okusasulako no katwala ati. Sasulako busasuzi. Okusasulako no twala ati kisoboka. Neda mbanja kane katwala mwinzo kaguza omulala. Neda. Akagoye wobosi. Wobango kasimi oteka koze otadde koni tukaja wawe tukateka munda. No leta ngampola mpola no mala yoni tukakuwa. Kale ndi nsasulako atenkalike. Nsasulako ate rwero ngendo balekele nesene nganzile semba fala. Kusasula ko? Njala ne nsasula ne ntwale kintu kyange nga bomanyi. Nga bya ukana mukwano no. Ali mune ibera bya ukana muko bino tebiri nga kyo bachi. Ngale no nyesende. Ejeru munka twale. Ejo kitufu jo kwa. Amin. Ah. Kale. Kale nja kuda tulabe. Ngatamula ngaginda. Nenga ateke dogoye webuli. Areke de webuli. Akati kabala na pulani chija aliko. Nga soka yetu ulula. Umani wali wabu suma anga wukuli munga lupanda angira wa sentebe. Kuma umu kwa. Anti ugira anga nuko mauna wichia. Aseja kudamuko suri. I don't worry. Kale na wu. Kale unai. Jee. Wali wana angiri unai. Kati mpuli rampe wedi. Kume kawana na yetu ulude. Kukule babu ambaza budami sewa uba deyo munda mbu fetulave. Fubala uza fetula atitue gumba Kawana na ngaiya. Aiya kati. Banange mwena wala weza King Vijay za avuli jonga vune vina yuga na bademu no nyayimu vila vila katie sawa mute keda woku vijia kabala nangaiya na wakazi wa mpita falanzi kwa temi tuwa uja anginane chitundu mbumba we msima njimba weke tanu za angino lugu ibadu sigazi ani lekagwe tulabe akagato koka inzo kuwa tuvuzi teruanywe de akagato nakaso kakarugwa Tebamplide omanyi bakateka mchivera chikwa kwaya kwaya nonja suka nkezi bike marokezi bika famu kana mmala omanyi kunsiku no mululu nacho chintu chilala muko afunya akasoka wabula nakatete yakagala tetakagala ko kaneda myajagalira kweno njitwala njabao nayo no damenja jitwala kati muntu akule bangu kutedda myulinge eti so muntu nyagenda nayo njakambulireyo Nyakambulire. I and yeah. Menyekene kudami gona mpaka rinda ko chechi kona. Ba eh. Ready. Aha. Ready handed. Yangu ano mangu. Ah. Nanga chichato. Aya jana banana. Umukuta yena mu yeku yaya manyin. E batuba bulijo. Banana uli. Yuli. Amu amu yo mu bibana anange. Mu bibana ngenze. Ah. Ubenduru. Siye yali anakuta. Bas, nebo duko tia. Kukunye. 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 Ani abba. Uruguwa yengeze ni mwala muza kuchitufu. Ndulida. Nika nilutambu ni nengia nengama na ye. Natuwa uruguwa mkazuri simaiti mkazwa wangiru mtu huka. Sikia. Nala nkajeko. Nende mchala wanga kepi memuda waka mtu huka. Ngumare nkaze yomba sasuri. Chemba deko. Na kubanduru. Nye masika wamba dendi mkabba. Ii ulida. Aa. Wachito kome ono. Wachito kome ono ngama natu uruguwa uli mtu wa size mekoo mchala. Ntula bubasa zinu mtu huka. Situ adwegeza. Nyedanze siga ambo bachi. Zinduudi. Mbale mtu waide yegeze muko nduze. Mbeti! Dodo. Siri bna siri mubi obadechi ye. No. Toti satisama. Eti sabichi. Uwe la kutu. Tula uwe la kuduka eh. Sabula. Ndiya kuba uwe yuko msumate. Umbe. Mwati. Mchala jukila bambu letete devi gambi misana. Unoku miyawo kutusuaza. Ni wana imari. Nduru nizivu. Kabana na. Tuwa wako mumazeke bintu mnyumba yo. Oh, mchalo muba. Tu wange bireke. Linda ko, ewe wange biveko mganda wange. Toja viso ula. Siso ula kuba wange. Tuso wa kuba wonga ato mchala siba. No. Aleta komplaini wanobu likade. Che ya maani. Ulida. Uli mganda wange. Nienda kuwa yu bakutuali baku. Lino kuwade yo polise kusibe. Nienda kulukunye baru wano polise kuteke yo kumunda. Teka na ulinga ganze. Ni mubi, ni mubi nze. Atoli mubi. Atoli mubi alutete lwele. Totu ula wanugu wansi. Nyakuwe mbi Nangisibu. Aha. Njagala utuwali mali. Defense nga ba muwa wuna zi utuwala mali ku polisi. Wesi likili sentebe. Ono kabana na musobola. Ono mali. Chaya ba mutuwale tuoneko. Ulida. Defense. Watu. Agali chino chizibiti. Utuse wengkomu. No chizibiti. Ulitusa. Nida kumuga na nguli kuchu. Nanzula. Sina makuba. Weto yo gela ngolina nengko fila kumutwe. Wade sentebe. Kubade chigwe na iba kubade sentebe. Kaya zigize ziku wagiziza. Chino sichi ene nya. Wade chino sichi liko siga kweju. Saku banti nkusibiza mganda wa. Kaba kutuare muto wange. Kaba nana tuboyo tuso aza wano.
Tisa. Bano babereyo ne bakola ne bayi yakasimi ne bebeza. Yeah. Muntu tisa kati muntu alo kunsibira obwe magenza atali mubinze ne mubinze. Wei. Ye kazamisa natu kaka bantu ale. Abantu ale pozisida. Eh. Sibe tata. Abansibe mugana gwe sigala ngo olyo kute. Tambula. Ye nokufa kuja kufa. Aiya. Jose kimalewo. Niwo kuje kuti ne ndulizivu. Deki tuna atusawa. Ah, sente babikoye. Wai. Bakutwale koko bereyo ko. Wanategera ee nyao tegere kunsikuno to musaje no inokola byo yagale birungi bina kuva muntu oyozo so sikwata byabanno ah sagala ntuse wenko manko yamani kawigira koze yoke chegasa ee tumu pona mbadao nga mpulira bule songa yo buli chimuti uli dobede chigenda mase weruwa ye muchala ne mwami tebinsanyuke aye yagala ochitegere ntino bintu byamulamu wango yonangi bade binsoseko Osaze obyo musibisa. Ne obango musibisiza. Osaze manyo li muganda wo. Ne yego ku bintu. Adolinga agamba tena ndi muli sasi galinga akole bintu ngebe. Bwe simuteka yoko tajja yiga. Mukazi we bulinchana ku. Aleta woni. Muchala we tagwe sawa no misango. Atusa. Ayirwena kubera kwecho unaku unaku. Ganda wo ategwe chiyama. Ate oli muganda wo aregwe chiyama ni kati gwama nye bintu byo. Meso musibisa. Na ate obango musibisiza. Yebakeyo. Deka yebakeyo kena kunezi na banya. Abire yoko. Ya familia ye. Osaze woge na labi ya familia ye. Ama gezi gona. Ulira. Saba ngojeyo muganda. Ndoza muganda wani mwejideyo. Kwanza sida anga cha magezi. Echibuzo chembuza jemuli. Mloza chani bade cha magezi nyo wado. Kubeda anti wadegweche ya mani ukusivisa muganda wu. Echibuzo chembare kedo uluwa ilo katufa tulia wangano mchala tali mpiji. Yono. Ah. Aha. Banaye mulabye mpulira bitu. Bitu fumba deri nima. Banaye bitu fu tukidenga bakamutwa. Chichati. Mbabbi. Yabye. Abbi ati di gwembade na. Abbi ne chizibiti bazina chichicho banange. Musayo kusini no kakasuza dalanti yabye. Rwachi totuse yo banange. Kadate davuwezi bila amaso. Sibigwe. Nomjala yasibale tane misange wa chairman. Nene yali mukwakanira bawo. Bayinzo baba muwaili zakati kwotuse yoko chairman. Ibulunjo musajjo. Wo musajja mumanyi. Cho chimanyi. Mobinchi manyi. Nako kuchalo. Naye atatabanga ko bweru kuchalo. Abadaba munjunga babwangi watunda. Kati nkulinda. Jawani chani. Gwe mwenyini gwo badole tane misange chani gulungu gamba bawo akuba kuba tukusalira magezi. Mu magezi tukasaza atwalirwe yoko abonereze bweyoko atoli wano jo chachala. Echitufu chechi. Wabide konti ntio msaja wange yapi. Ulira. Seko wano msango ntio msaja. Na kule tete kwa msango ntio msaja yabi ya ibweru. Tute biange. Nse wababa bianga ababye bia munju. Nenacho kete koko. Mnimi. Katato mchala nga kubapasi. Chiyama ni ya gari wa dhai. Tuwala. Sino wakuzikulisi ya garaji. Teba mnimi. Muna ange toyo nza kutuwa la yubi mundo. Mula anga tu. Muna anze nkubuli la ubango chimanyo uli mganda. Mgemu. Fetu gena kujano kwa kendo tuwe chokulia. Mami wange. O mami wange ba musibe. Tugende tunonyo mami wange. Wandu situsane tugena yetula baje tugewe ya jibamu tute kupolisi. Nesige na kuwe lao neva kenkule kena ya olie utaranga bawa ya imu mkomyo. Chilo chorware. Tulira. Tugenda kwa uwe. E. Tugenda kwa uwe. Kale. Bana. Ngemula. Oye agala kabana akabana nake akagala. Aenza kukiza bakasi bebi afa. Ladies and gentlemen, tuchala bakaitwa tezi cha bidi. Kabana na abada ba. Kwewe na leo ngengalo zile mpamvu. Mugana ngitezi cha bidi. Ale basiba boge na tezo mu bizibana iza kabana na ziweddeko. Wabula mukazi watu yasuka na deko wai. Mushimanyi. Jangu nkwakuwe. Kuti. Mushimanyi tina akwatidwa mulamuwo. Wanje. Akwatidwa male ngamba akabana nakange kano akwatidwa e twenza kungamba anti chairman oyinza okwekubana osobola kungamba anti gwe chairman ngato chimanyo ligwe bakwata muganda wo ne wekubana no muntu oyebali ne musibisa muganda wo ngola becho chebera fair wamma naye ngato mwami no kiriza kale omwami wange chimanya adali na mukobu zezeze ne nga abukola wakanga tabukola bali mu butofu a chinolange chinso seko Kadadolo ya salamu sazi dilu. Alaa chibako zete chiri iyo. Nisimanya anda bie. Nekalo katu nulanikawa liwa zahe. Simulava. Nsego baka msimanya bie. Simanya bie ngoye. Simanya bugatu. Nisi ina chena ringizi. Ino kubiwa. Mudufa. Ino chisuse ichandi kumi. Kugamante vili nusayasi. Ulida. Na inga bie ndio. Nika kati ya bie ndio mtu kutuwa hitu waka goba ganya wanu. Nebusa. Ya bie ndio. Choo. Nange chesitegele choo. Nukola. Ajatu kwela nga bie. Kola. Nga tuwa hitu waka ukane yu wanenu sawa zinu. Nukuruwana. Yani mune nange simanyi.
Chabaga ma emi nino nkuhuridi. Iza sula mkumera. No kuyi ya wachi ni mfuna kasenta akasa sula mkumera kabana na veyo. Tipwe mule ka mkumera mule kirani. Rwa kuwesa wazi na seina muka senti. Bobo inamu sabunta. Bobo inamu kasenti mpura. Chabanga bewe wedi. Ugende wachi domu yeba mute kubeiro. Haa. Awe wali obuziba chitofu sina manyamu wendo kwa senti mbibi itaga. Kati ya usoko umanye senti. Hei nifurabewe chukua. Soko manyo mwendo kwa senti. Unamga soko unonyo mwendo kwa senti ogumanye. Buntu. Bagala mekaba mute. Rotunda nisijamu senti. Hani simenche ngenda kula nini nukutunda choneche itagisa. Enakuwa kubi entunda. Komeo. Banangi. Umuchara mumu wa magizichi. Umuchara alekeo kukabana na abonebone muko. Niyate wanavira ata dungu nishuni. Hehehe. Kale kwe gayo navi kusobira. Nenga chenji nzo kugamba subscribing ya kuchano ya feno. Wange visa gari nevi nadira. Ofukosi tukua visa nga mkatunda kakendo kubeda kukuna. Wankumi natakumi na maja. Ndiyo mbonga kumu style. Nanti. See you when I see ya.